President Yoweri Kaguta Museveni asisinkanye abavubuka okuva mu mawanga ga Africa ag'enjawulo ng'ensisinkano eno ebadde ku International University of East Africa e Kansanga. Pulezidenti aniziddwa minisita w'ebyenjigiriza n'emizannyo Jessica Alupo wamu n'abakulira yunivasite eno nga guno mulundi gwakusatu ng'olukungaana luno lubeerawo. Olukungaana luno lutambulidde ku mulamwa gw'okulaakulanya abavubuka mu mawanga ga Africa n'okukuuma ebituukiddwako. Abavubuka bano bavudde mu mawanga okuli Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, DR Congo, Nigeria, Somalia n'amalala. Lwogereddemu abantu ab'enjawulo abadde obubaka obuzzaamu essuubi. And we believe that a forum like this one, which has students from the entire Great Lakes region, will go a long way to help us in consolidating the gains you have made. President asimye abavubuka bano olw'okulaba omugaso gw'okwegatta bwe tunabasaba okugenda maaso. It is now my pleasure to launch the Great Lakes Emerging Leaders Forum. Ategeeza nti ekizibu abakulembeza abasinga mu Africa kye balina tebaagala kwegatta ekintu eky'obulabe ate nga kyonkyo kituusa abantu ku nkulaakulana. We should defend our interests but treat other people fairly. And the future of Africa will be great and our partners in the world will also benefit. So therefore I'm very happy to interact with your union, to find a group of young people who are talking about the security of Africa is something very rewarding. I'm very happy. Nga tannajja abavubuka bakandaaliridde nga nambalabiddwako nga beebase. Sulaimani Mutebi yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.